tukwaniriza olunaku olwaleero okubanga oli naffe oli ku program Perception oli nange Grand Abbot Dawest Zulu era nga tukwaniriza okubanga ko oli ku program kyemanyi mulimu abagenda okunyiiga amagamba yatugambye agenda somesa kino ate lwaki era kyengenda osomesa naye kisinga okwewunyisa tugenda kubanga njagala tubeere nga tuli bakkakkamu mu programu eno alina obusungu obungi ojja kusobola okukwata TV endala naye Perception gyerabire ku ssaawa zino muba nga toyagala kuyiga omanyi tugamba a person who is incapable of learning is called an idiot. Kati simanyi oba gwe you are an idiot or you are a person who is able to learn. Kumbeere eyo tugeragenda mpola ne programu eno ate sagala kulya wadde eddakiika ezisukulumira eddala. Tulina abasajja abakola ebyafaayo kyero kyetugenda osoma bakiyita subliminal seduction. Mwena abagenda mu Christmas, this program is out for you. Out for you. Kugambe ngenda kuba nnyo, ngenda kuba scientific, psychological, ate ngenda kutambula mu byafaayo. So nina okweyagaliza embeera eyo. Tulina ensonga 5 ezimanyikiddwa okuva ku jjajja waffe oba jjajja wange Hannibal Barker eyakola ziri entalo eza Carthage. Omusajja yazaalibwa mu mwaka gwa 247 BCE mu Carthage kakiyitibwa Tunisia era nga ali Carthage efuga ebibuga 30. Mutabani wa Hamilcar Barker era komando ono aina ensonga 5 ziyateeka mu kyetuyita deliberate okununula abantu nga anoonya condition ez'okudetermininga wawa obtaininga battlefield. Ku battlefield ensonga eze 5 njagala tubeere nga tuzikozesa olunaku olwaleero. Hannibal Barker mu first Punic War ne second Punic War ensonga ze yogerako ensonga zino 5 njagala zogerako njoke nyingire mu message jengendo okuwa subliminal seduction ogiraba ejjudde nzize wano n'ebitabo ebiwerako ninako bitinitini ebiri awo ninawo ne Bible olina okuba nga oyina naawe ekibaawo otherwise bw'oba togenda kusoma na kuwandika don't bother us. Jjajja waffe Hannibal yabala ensonga 5 zenjagala tukwateko nga tuyingira mu message eno. Ensonga zoba oyina okufuna ng'ofuna kye tuyita you obtain ku battlefield. There are 5 conditions ze yawandiika ne bazikopa ne baziteeka mu art of war. Esooka bagiyitadde mororo empisa zo etteeka erifuga empisa ze weeyisa ku battlefield. Eyokubiri bagiyita heaven eggulu oba obwengula. Eyokusatu earth ettaka kwe tuli. Eyokuna commander yaani. Eyokutaano methods and discipline. Ensonga 5 mororo, heaven, earth, the commander, method and discipline. Results ki eziva mu nsonga ezo Grand Abbot ng'oli mu kututambuza otusomesa. Kitegeeza bwe tutambula mororo empisa zireetera abantu kye balina okugoberera. Amagye go gagenda kugoberera ki? These African soldiers, what are they going to follow? Biki bye bagenda okugoberera? Ebyetaaga we tutuuka wali balya mu ssaawa bwezi tibanywa bwe bati bakola kibambala bwe bati bagenda mu extended formation oba single file formation. Single file formation yena amagye we gasimba line lwakasota eba single file. Extended yeno gye bagenda bwe bati oli n'oli nga bagenda nga bakutta olujegere oli n'oli. Now that is extended formation. Now that is the mororo. Heaven, why do we count heaven? Nga tugenda mu these battles because we have people with subliminal seduction.
heaven signifying kye tuyita night and day, ekiro n'emisana, nereeta obunyogovu ne bugumu. The cooler the day, the hotter the night. The hotter the day, the cooler the night. Oyinotegeera amateeka ago. Then mubamu kye tuyita ne time ne season. Time and season. Obudde ne season ze ziriwa. Rwanda boti agenda kuba ayogeranga asinzira ku season, asinzira ku byafaayo n'ebirala. Then eyokusatu gye bayita earth etegeeza ki we tugamba earth? Distance, olugendo obuwanvu. Luwanvu, is it great, is it small? Danger and security, obuzibu bwe tuyinza osanga nti bwokkirireeyo wabaawo ebibe bivaayo ku ssaawa bwe ziti. You have to know the earth. Ebibe bivaayo ku ssaawa bwe ziti. Bw'oyita wali empologoma ziba zitandise okula ne tumanya ne season ki. Kitegeeza tulina okuba ntumanyi gye bayita biological time scale eyitibwa circadian rhythm. Okay? So tulina okumanya, is the ground open oba narrow, funda oba liggule nnyo. The path is, do we have chances of life or death on that earth we tugenda okuyita ku ttaka? Eyokuna, the commander. Why? Because the commander stands for the virtues of wisdom, sincerity, benevolence, courage and strictness. Ye commander magezi, okuba omwesimbu, omuyiiya, alitagwamu ssuubi ate agoberera. Ye point eyokuna eya commander. Eyokutaano, methods ne discipline. Why do we need methods and discipline? Are there to be overstood. It is in the marshalling of the army. Eje tugenda litambuza tutya. The African spiritual war, the African spiritual army, the African perception followers obaba ababeera mu kibiina kino kye tusomeramu perception. Is the army in its proper subdivision? Muli mu bubondo kyovola tulina information ga eyo sijja gibawa tebannatambula bakyakola ki, bali mu kusemvula kutengenena. Tojja bawa bintu byakudduka nga tebatengenena. So kitera okutuleetera methods and discipline okunoonya subdivision ez'amagye. Bano bali mu level ki, ono ali ku level ki, oli ali ku ki. Then tuleetamu kye tuyita graduation of ranks. Oyo katumuwe ranka bwetyo yatambula ku kye twali tusomesa n'akikola, n'ajja n'atulaga ng'abasinga okujja wano ne mundaga bye musomye, naddala batadde ebya economic plan mu nkola n'ebintu ebirala awo. Then ne mubaamu nkugambe kikiba ranks, engeri how graduation of ranks among officers. Ne mubaamu kye tuyita maintenance of the roads by which the supplies may reach the army and the control of military expenditure. Kikireeta methods and discipline. Nguudo ki ze tulina okusekiwalinga kubanga supplies zaffe zijja wano, biki bye tutunda ebweru, biki bye tuyingiza, tulina kwewadda biki bireme yingira wano, biki ebirina oyingira wano. There, that's where the methods and the discipline weekola. Expenditure, amagye ganaalya gatya, ganaagira gatya. Ebyo byonna bya nsonga nkulu bawe bitambula. Now eddakiika ndoza 13 ze zakatambula. Mbagambye mbadde ngenda kuba nnyo radical, ate sitaga kuba radical, nina kuba musomesa. Kati katambulire ku pesi yange. Subliminal seduction. What do we mean by subliminal? Subliminal kiva mu kigambo sublime oba sublima. Kitegeeza such excellency, amapapa mangi oba kyetuyita grandeur oba beauty inspiring for the great administration oba ewi oba kyetuyita attitude or behavior towards something. Kigenda ddala paka mu bwongo, psychologically speaking kigendera ddala mu bwongo. Now kyetuyita seduction kwe kubabula kwe bayita okutega akamasu, okitegeera. So bwe tubanga tuyina obwongo
nga bwateekebwamu okutegebwa akamasu ne tubeera nga tukatambulako. The mind has been seduced. To seduce is to attract to a belief or into a course of action that is inadvisable or falsehood. Ne bwe tukuwabula tutya goba wakiyingiramu kati kiba kyayingira mu bwongo in your psychoviscera. There is a subliminal seduction. Era I'm going to give you a diagnosis. Lero ngenda kujjanjaba. You are going to have what we call therapy. Now, bwe tutambula mu nsonga ezigenda maaso, tugenda mu biseera bya Christmas, awo njagala osimba essira. Tulaba abazungu okujja okuleeta Christianity nga bayingira mu Uganda. We bajja mu Uganda otandika spreading enjiri eyo yaliwo mu mwaka gwa 1877. Okuva mu 1867 paka 1876 Mutesa ali musiraamu. From 1867 to 1876, 10 years Mutesa ali musiraamu. Mutesa bwafukira omukristu 1877 ubaleta Christianity. Sagala kudda nnyo mu bintu ebyo bingi nnyo mabega. Naye kyemanyi mu mwaka gwa 18 njogera katino mu byafaayo ate ebyawandiikibwa ate ebiriwo. Mu 1876 Abamisiri we bajja mu Buganda, we bajja mu 1976 nkugambye afuuka mu Kristo mu 1877 tewaliwo kigambo Christmas. Kati okuva 1876 Abamisiri bwe bajja basanga Mutesa nga simutayirire nga abasajja be bali akaberege oba embizi ate nga ne side eyaliwo kye balina okuba nga bakwasaganya kaba gyetunudde oba kibura mbu nga si gyetunudde nga n'abasala ennyama si batayirire. Era abasajja abo be bayitanga abagaggala. Abasajja abo abalinga ababeera ne kabaka. Mu kaseera ako omusajja ayitibwa Henry Muton Stanley bwe yakyalira Mutesa. Mutesa yali agamba engeri abasajja bali ab'omu north abavudde mu Egypt abasiraamu batuuse baagala ntayirirwe musayi kabaka tegutonya wansi asajja bange baleme kulya nga mbizi eriwo nedda ate bagamba bajja kunkuba banzijewo betawe kandabe Henry Muton Stanley agenda okubanga option. Yali alooza agenda mu kavalinga threat ey'okuwola Abamisiri ku mbeera eyo. Era okubatiza okwasooka mu ggwanga lya Uganda, okubatiza omuntu okuba omukristu kwaliwo mu mwaka gwa 1881. Naye by that time the blacks never had anything like Christmas. Abadugavu abazungu abajja mu Uganda ne mu Buganda ne wa basooka okuza ekikujuko kya Christmas mu mwaka gwa 1879. Tegeera kati Christmas eyasooka okubaamu abadugavu mu ggwanga lya Uganda historically speaking yaliwo mu mwaka gwa 1899 kubanga mu kaseera ako Joseph Mukasa bali ku ddembe yali spy. Olwamala okuttibwa mu Novemba ng'ennaku z'omwezi 5 1885 bwe yattibwa yali tamanyi Christmas wabula 1899 baleeta famire ye n'ab'eŋŋanda abakwataganya eyo bajjukire olunaku olwo ku Christmas. Nkugambye tuli mu Buganda omwana omuto gy'amanyi enkuba gyetonya. Era kyatwala emyaka emirala 3 oku-extendinga gospel mu bitundu ebya bugwanjuba bwa Uganda n'ewalala.
era mu mwaka gwa 1829 no 1929 1922 nga ne Titanic zagwadda nga ne first European war ewedde bwe basooka okuza Christmas mu bitundu bya Western Uganda mu kifo ekiyitibwa Nyamitanga Embalala. Rwanda bwe tugenda ku subliminal seduction lwaki oleeto ekyo. So we have spent emyaka egigenda mu 87 nga tewaliiwo oba 87 years kati nga mu Western Uganda bakuza Christmas tenaweza myaka 10 mituufu nnyo bannayuganda gimanya wadde nkugambye Christmas yasooka obaamu abaddugavu yaliwo mu 1899 nga wabulayo mwaka gumu etandika 9 ebeera celebrated mu lubiri lwa Chwa nogikkiriza nti kati ekkiriziddwa mu 1929 newalala. So what do you mean Grandabot? Why are people so sick mu mbeera bweziti? Tugera kusoma lwaki twafuna ekintu kino because I want to be inclusive. Njagala atamanyi Luzungu, atamanyi Luganda, atamanyi munyana, njagala mupikingiraawo muwulidde nga mbagamba ekintu kimu mwena kye mulina omumanya. When you believe in things you don't understand, then you suffer. Wukiriza mu bintu byotategeera, you don't understand. If you believe in things you don't understand, then you suffer. Superstition is not the way. Wukiriza mu bintu byotategeera obonaabona. Wakayima ne wango siri ekkubo kitegeera. Bwe mbadde preparing a message eno njagala kuteekawo stage gye njagala omanye. When I was preparing this message I realized that ngenda kweddamu ebigambo ebimu. I'm going to be repetitive kubanga ebintu ebisinga byenjagala okugabana nammwe, byenjagala okusharinga nammwe, ngenda kubanga mu nkola eyanguwe ennyo obutabikalubya mu science na lulimi lwa bwengula lungi mbiteeke mu kye tuyita layman's language kubanga okuva mu kye tuyita the mental health perspective. Because of the mental health perspective, from that mental health perspective, I'm going to use words like tugenda kozesa ebigambo nga psychological impairment. Psychological impairment. I'm going to diagnose you leero. Then nja kuba nkozesa ebigambo nga psychopathetic, omuguwe ddalu, alowooza nti si muguwa ddalu. Ne mubaamu abantu nga obwongo bwabwe tebuprocessinga nga they are sick, they are mentally ill, they have psychological impairment, balina psychosis, tebasobola kureadinga and to copy what reality tells them. Nja kuba mbikozesa era njagala obeere ng'otegeera meaning y'ebigambo bino ebigenda okuba mu message. Psychological impairment oba impairment nja kuba nkozesa ebigambo psychopathology and psychotic. Lwaki bw'ona otusinga ebiseera ebisinga for this subliminal seduction that has brought shit in our heads and our minds, we have to remove what is called shit, S-H-I-T. Seductive, harmful, intrusive thoughts. Seductive, harmful, intrusive thoughts. We have to remove shit. You discard shit from your mindset. You avoid the subliminal seduction. Golina with the dedicated ignorance. Bwewekenenya. This concept, so-called Christmas, came from the white boys. And what happens? Abaji baletera.
abaji baletera ekisinga okwewunyisa abaleeta system eyo ku lunaku olwo we lubaawo. They don't go to church. They are not church folks. White people, they don't go there. In fact, Europe as a country, Gobojita continent, call it according to your definition. But a continent is a massive piece of land surrounded by water. Europe is not massive. Yenkananga Congo Ngogaseko ne Tanzania. Chingi. Europe yonna erimu abantu obukadde lusanvu mu 710 million white people. Ekitegeera mu bonna North America nga yo nga tubaliddeko Canada, tubaliddeko Mexico, continent nga North America ina abantu obukadde 514. Ekitegeera North America ne South America, in fact kubawe tutunulira South America erimu obukadde 371. Brazil yesinga mu ataba singa obungi mu South America baddugavu. Australia ina abantu abazungu 21. So wetutunulira percentage eyo, ba Asians ne bakola 60%, ba whites ne bakola 17%. Kuziriza enjogeddeko North America, Europe ne Australia. Ba blacks mu European states ne bakola 13.5%. Now 0.5 remainder yabo ba folks who have known the truth. Wetutunulira munetegereza ba clerics abava mu nsonga n'enzikiriza ez'enjawulo bemutera okuyita aba rebel. Manyi ogera ku program nga zino abantu abamu banyiiga. I believe that the underlying cause of this war on Christmas, it is there because people woke up. It is because people woke up as to why they gave us Christmas. Why did they give us Christmas? Lwaki abantu bazukuse ku mbeera eyo? Because kyemanyi abazungu abo abatagendayo botojalaba mu machachi ne ku Christmas kyokka nga mwe bali mu Uganda. Njagala mumbulireyo Debula Maraka asabirawa, ambassador wa United States States of America mu Uganda asabirawa nga wayo dye kimu eky'ekumi. Nsobola nobabuuzaawo bamekamu abaali bawaddeyo sente nga mulabye omuzungu atutteyo oba ne mumulaba mu chachi. Ekyewunyisa muva mu chachi ne musoma, bwe mumusanga ng'ali bweru wa chachi ne mutandika omwegomba omuzungu teyasabye nammwe, eri babagamba tasaba Katonda ajja kubonerezebwa. Omuzungu teyasabye nammwe yobwedda ali bweru, bw'ate bwe mufuluma mu chachi gwe mulaba ate nga yasemberedde Katonda atasabye nammwe. Why do you have those subliminal seductions? The program of foolishness. Ngenda kufuga olulimi lwange nga bwe kyetaagisiza kyonna. Now, at the outset, let me state a statement. Ngenda kuba nkola elaboration throughout mu message eno. Statement jenjagala okustatinga why they gave us Christmas for this subliminal seduction and they put shit in our minds. Shit. Chenkugambye shit, S-H-I-T. Suppressive, harmful, intrusive thoughts. Why did they give us? Why did they handed us this shit and the subliminal seduction? Now, this is my humble opinion, my little humble opinion. Let me state kanchogere mu lulimi olutajja kugamba nti simanyi Luganda oba simanyi ki. Mwabalowooza mwasoma, kanjogere mu lulimi lwe bagamba lwe mwasomeramu. You just learnt a language, you never studied anything anyway. Kanjiteekomu. The reason why they gave us Christmas was to induce a psychological impairment that will result in a perpetual psychopathology.
After that, it means thus rendering those who are spiritual by nature impotent in the defense of their spiritual well-being. The reason why they gave us this Christmas was to induce a psychopathological or a psychological impairment, obutumbavu obutwawula ku mazima ne babuteka mu bwongo bwaffe, that will result in a psychological or a perpetual psychopathology, mu butumbavu n'obugubu eddalu n'obuwuttaavu obujjanga kubeera buli ongoing. Mwe mubala omwaka guwedde mugubalira Christmas, nakalya Christmas bweziti nakalya bweziti, you are counting. That is a perpetual psychopathology. I'm diagnose you scientifically olwaleero. It means after that psychological impairment, ngoina perpetual psychopathology, they rendered you, those of you who black folks are spiritual by nature, we are spiritual people by nature, so they rendered you impotent. You don't function as your being should be. Toina womanhoodness ne manhoodness. You don't erect intellectually. There is no intellectual erection. You are just impotent. You are impotent to be in defense of your spiritual way of being. Katoina defense yakuberawo kukulungi kwa mwoyo. Lwaki? If I say this, tunulira kusemberedde okumpi omugambe, if you have no power to defend yourself spiritually, woba toyina maanyi na buyinza kwerwanako ku mwoyo, then you won't have any power. Damochi mugambe, if you have no power to defend yourself spiritually, then you won't have any power. Period. Kiba kiwedde. Mu kaseera ke tuli mu kiseera when people are exercising their natural given right for their freedom to think. Balina olukusa olubakkiriza okulowooza. But black people have failed to reclaim their natural ra or ja given right eyokulowooza. Kubanga if you folks, sometimes we were not even accepted. We didn't even have the freedom to think. Though we had it, we did not use it because we would suffer what was called a psychological and spiritual beams. Is that COVID-wangako? We are not accepted to think because we was outside the box. Gwabanga musango. When agenda nge okuwumule wa jjajja wange, manyi nali mukubi wa bandi. Kati nga wengezaako okuyimba obwo obuyimba bwe tuyimba wali eri mu bandi, nga jjajja ngamba sirika abamagye bajja kujja wano. Yasoma ebitabo 2 ndi ku jjajja omukyala, siri ku mugenzi jjajja Mawejje Sylvester, ndi ku Nalubega. Nga asooka agamba nedda sirika bajja kuwulira, ojja kuleeta wano abasirikale, toyina kubyogerako. They had no right to think and speak. So those psychological beams zibaddengawo. And still in some worship, so-called worship centers, they don't accept you to think beyond the box or outside the box. Kasta olowooza outside the box, they label you a backslider, oyo yaserera yadde mabega. They label you a sinner, oyo mumenyi w'amateeka. They say you are on your way to go to hell. Mubo nagamba bagamba ngogena mu Geyeena, don't talk ayana. Bagambe no, njagala ngende mu Geyeena to teach their God science. Omuliro, we shall urinate on the fire. Because urine has no oxygen to support burning. Mbere wali mbuze jjajja kikwabango inayo omusolo gwenkana ti gonna tugufukire, we shall make a coup in heaven. Olaba second in command
owa Katonda, so-called Lucifer, yakola coup n'agenda ne 3/4 z'aba angels, n'agamba tulina ebika bisatu, Bluephethites, Gibeons, and then the Bluephethites, Gibeons, and then the Vulcan. Yagenda ne ba Bluephethites ne ba Vulcan, ba angel abakwasaganya ebyokulowooza n'okuba ba fighter. He remained ne bu office messenger Gabriel, the Gibeons. Now kati atefe, if we through omuntu yakola coup muguru, bwe bagamba nti Bible gamba yamusuula ku nsi, abate yatuyigiriza bukodyo bwakola coup eri waggulu. We shall urinate on the fire to spot, or to put the fire off spot, because urine has no oxygen to support burning. Yeah. So if they tell you you're on your way to go to hell, tell them I'm going to teach chemistry and science there. So, as a result of personal literary research, one research yeda ngabwe mukutono mungi era tujjamu malayo dakiika nga bwenda bawezigize. As a result of non-religious based publishing entities, as a result of teachers abasomesa baffe abali committed mu kuleeta ebyafaayo, they are committed to dissemination of historical facts instead of mythological and allegorical indoctrination. Mu kifo ky'okuleeta ebyawakayima ne wangu ebyabeetoloola Yeriko emirundi 7 ne batwala ekibuga. Which city did they take? Ani yakizimba? Who was the emperor by that time? Mu biseera byani? There is no any time scale gye basobola tulagako. People are slowly beginning to resurrect. They are being resurrected and liberated from the state of spiritual and cultural illiteracy. Okay? Liberation from spiritual and cultural illiteracy has led people to bring fruit. Ewaka. Now, njagala following this number a lot. Folks, njagala obegenede olabe biki bye twogerako okumala emyaka 1,693 1694 for 1,694 years. 1,694 years. Emyaka 1,694. To many people, especially abantu baffe, for 1,694 or 94, in fact 94 years, our people have been suffering from what we call a psychological impairment called Christmas. Psychological impairment eyitibwa Christmas. But breaking that down, I said the psychological impairment called Christmas. You are psychologically and scientifically speaking ill. Wetwogera as a mental health professional, ngabwe manyi because I give food for thought. Mukutegeka message eno naye mbadde nina okugenda okuva. I had to go from that perspective, and I found out that brothers and sisters and some of you muyinza obutakkiriza nange, you will not agree with me because you don't want to admit it, temwagala kikkiriza. But to believe in Christmas is a form of mental illness. Ngabo tugenda okusoma. You are ill, muli balwadde. If you have medical insurance, muteke ebipapula byammwe babawe, because you are ill, you are mentally ill. Now, if we break it down, ojja kusanga nti lwaki nayogedde ku kigambo ekyo, you are mentally ill. It will make you to calm down, okakane. If I'm taking it from the paradigm of our textbooks, psychiatric medicine,
kigambibwa, brothers and sisters, if you believe in anyone that has no historical or archaeological evidence of that something for its existence, it is a psychological impairment, and therefore, technically speaking, it is a form of mental illness. Yes, it's a form of mental illness. Bwe tugenda mu bitabo ebikwasaganya science oba psychology, psychologically speaking, bwe tugenda mu kitabo, do we have that book DSM gye bayita Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorders? Could we get that book on the screen there? Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorders. Ate ekyewunyisa ekyo ekitabo wano temwakisoma mmwe. That's what I know. Temwakisoma. You can drop us that book, DSMI IV. Eriawo. We begin from it. Let's begin from its title. Where it begins, from its title. Exactly from the title. Tulabe, I'm going to give you your give it us all, Chona. All, so that we can cover the disorders that people have. Diagnostic, give them the whole cover book, the whole cover, so that people can read from that book. Tulabe disorder abantu zemulina. So in diagnostic, yes, that is how the book resembles. Give them the whole cover book, how it resembles. Mulina, that is called a Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorder. Abasoma psychiatry wano mu Uganda ekyo ekitabo tebakisoma nga te ekitabo ekikulu tebakibasomesa. DSM, now that is the 4th edition, that is volume 4, in Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorder. Kati Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorder, a person who believes in this Christmas thing aba ali ku level gye tuyita aba ku section 309.4 eri under adjustment disorders. 309 kitegeeza olina mixed disturbance of emotions and conduct. Let's go to page 309 on that book. Good. Now, bututuse kweyo page egambye, if there is evidence of recent or prolonged disturbance using all in fact mulimu wantu ekiri underline ekigamba primary psychotic disorder. Psychotic disorder due to a general medical condition must be distinguished from a primary psychotic disorder. Abantu balina igi, schizophrenia, delusion disorder. Now that's where we have people with delusion disorder, schizoaffective disorder, all primary mood disorder with the psychotic features. Psychotic features ezo ziri psychotic ez'obugwi bw'eddalu n'obutumbavu n'obugwagwa tujja kuba tuziraba on that book. Woba ina psychological oba kye tuyita primary psychotic disorder, mood disorder, batuwe sente zaffe tugende mu Christmas. Lwaki bagirawe bati njagala kugula bwe kiti ng'engoye ozigula lwakuba olinda a mental illness, your psychopathology called Christmas. You have a primary mood disorder with a psychotic future.
psychotic futures zetubalabirako lwonaaba lwosala enviiri lwogula engoye empya lweweefaako lwoyera olujja lwo lwolya obulungi though you eat to die n'okulya obulungi temukumanyi. So ne bagamba in primary psychotic disorders and in primary mood disorder with psychotic futures no specific and direct causative psychological mechanisms associated with a general medical condition can be demonstrated. Kati mwenna muli awo, we cannot demonstrate a general medical condition because you are already psychotic for this. So after finding out, nkugambye kugundi kwetuba eri mweche kitabo ekiyitibwa Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorder oba mental conditions, psychotic disorder due to general medical conditions oba nezitali general oli wansi mu kyebayita adjustment disorder. Tuwandikamu ekigambo ekyo DSMI. Oluvanyuma ogende DSMI 4th edition ogende ku section 309.4. You have mixed disturbance of emotion and conduct. Wechibera. That's how. Oluvao, you got what is called additional codes. You have academic problem. You are diagnosing after V62.3. Netuba mche Twitter. Acculturation problem. V6214. Nechi Twitter advanced effects. Izandibadde oba Twitter antisocial behavior. Age-related cognitive discipline eriku under 780.9. So in that book evuddeyo nebeera ng'etulaga nti you are ill primary mood disorder with the psychotic futures buba buzibu bw'amaanyi. Even if we take away that book we can katugende mu maaso. So bwe twekkiriziganya ne tulaba nga tumaze breaking it down mu psychiatric medicine tugenza okwesanga oli mulwadde. Omuntu yenna akkiriza mu kintu ekitalina historical all archaeological evidence alina psychological impairment era aba mentally ill. So that mwenna njagala mukitegeere mubeere clear, mutegeera message eno mudakiika ezo ezibulayo. Simanyi tujja genda mu masimu mubaase eyo, simanyi oba tunagakwata kuba nkyalina byenjagala okusomesa bingi. Tugenda kuba twogera ebintu ebyo nga we are speaking today from the perspective of superstitious religion or superstition religion. Perspective of superstition religion. Wakaima ne wango wenzikiriza za mu madini. If I'm speaking to you today, I'm speaking from the paradigm of science, psychology, astrology, and well-recorded history. Then I come and counter your religious alcohol, premature mental ejaculation. Jolina. Let's turn our Bibles. Bibles. Let's go to the book of Acts 17:22. Ndemu Good News Bible. This time, ebikolwa by'abatume esura ya 17 olunyiriri lwabiri mu bbiri wetugenda otandika tusome. Now as you hear, let me read for you. Acts chapter 17 verse 22. Tutandise 22. Egamba, Paul stood in front of the city council and said, or he stood in a meeting of the Areopagus, for us, Nagamba, and said, I see that in every way you Athenians are very religious. Ndaba mu nsonga zonna mu abantu b'omu Athens kibuga kya Greece nti muli banadini nnyo. That's what King James's version kyegamba. Bogenda mu no, this is good news. King James's version egamba you are too, no, NIV
the NIV Niv Bible evayo negamba, in fact even King James's version egamba, you are too superstitious. Moine ebyawakaima ne bwango bingi. Good news etugamba you are too religious. So now when we speak that I think Athens, I see that in every way mu NIV egamba you are very religious. King James's version KJV egamba you are very superstitious. The country Athens mwesangibwa, it is Greece. The whole program that has been forced onto us comes from the Greco-Roman Empire. Greeks and the Romans. In the biblical text, the word superstition and religion are the same. Religion is superstition. Because when you believe in things that you don't understand, then you suffer. Superstition is not the way to have shit in your mind with this subliminal seduction. Edamune tugamba tubade ku acts ebikola bya 10:17 22 nagamba I see in every way you Athens are very religious. Verse 23, for as I walked through your city and looked at the places where you worship, I found an altar on which it is written. Mwentambude mu bibuga byammwe byonna nsanze gye musabiranga kuliko ebigambo ebiwandikiddwa to an unknown God, ku Katonda atamanyikiddwa. Katonda atakola ki? Atamanyikiddwa. Gwajova yagambe manyi Katonda azitowa kilomeka. Wamulaba ddi? Bible tugamba is not seen, ate Moses ate yamulaba omugongo. So that foolishness we can't accept. Nadamu nagamba, that which you worship, then even though you do not know, it is what I know, I now proclaim to you. Verse 24, God who made the world and everything in it is the Lord of heaven and earth, and does not live in temples made by human hands. Message nga nungi nyawo ku Acts 17 22 23 24 egambye nti ye Katonda gwagamba gwamanyi eyatonda eggulu n'ensi, heaven and earth. Now katusimbe wesira as we read the Bible there. If he created heaven and earth, it means he never created Jupiter, he never created Uranus. They are creating the Kuiper's belt, they are creating asteroid belt, Uranus, Saturn, Neptune, Venus, Mercury. He only is the God who created heaven and earth. Nagamba earth ye planet yokka mwezo ze babalo mwende taina linnya lya bakatonda baba Greek baba kizone zisigadde Mercury, Venus zigireyo. So agambe God who made the world and everything, he does not live in temples made by human hands. Kati pastor wavangayo nagamba mulete sente tuzimbe nyumba ya Katonda, musomere ebikolwa by'abatume Acts chapter 17 otandike ku verse 24 yenyini egamba God who made the world and everything, who created heaven and earth, he doesn't live in temples made by human hands. Ezo ze muzimba nti muzimba yekalu za Katonda gye mugenda ogenda mu Christmas as you suffer your psychological impairment. Agambe, nor does he need anything that we can supply by working for him, since it is him who gives life and breath and everything else to everyone. Tetulina kye tusobola kumuwa kubanga obulamu, omukka n'ebirala byonna yabituwa. Terina kye tulinza kumuwa. We can't supply him with anything because he's everything. Now lwaki ongamba nzije ne sente zo Christmas okuwaayo ekimu eky'ekumi okusanyuka? Omanyi Christmas we basinga okubbira sente z'abantu baffe wano abaddugavu. N'agamba ku verse 26, from one human being he created all races on earth, and he made them live throughout the whole of the earth. From the blacks, Adam wasn't the first man on the planet because Adam never existed. So nkugambye for 1,604 years, not even 4, 1,694
1694 years abantu baffe babadde balwala psychological impairment eyitibwa Christmas. Ate result ya kino of this psychological impairment which was programmed into us by the Euro-Gentile Greco-Roman. When I say Euro-Gentile, I mean from the Europeans and the Gentiles. So Genesis chapter 10 yekulaga abantu abava mu Japheth yavamu abazungu mbu progenitor w'abazungu omuvamu Tagoma, Magog, Ashkenaz, those are the whites. Egamba all of which were Gentiles. Abahamu bwe bagamba abaduga bava mu Ham, omuva ekigambo Hamites. To harm you. Black is bad for harm. We are not Gentiles according to the biblical mythological test. Okay, let's call it its real word, the manual of human control. From that manual, it came from the Euro-Gentile Greco-Roman. The world now suffers from the most powerful psychopathology ever since the world has been. It has been inflicted on people, on the human race. What do I mean by the term psychological impairment? Speaking. So you have to follow me. What do I mean when I say psychological pathology? In application to why they gave us this day, defining from the medical dictionary. In the medical dictionary, a psychological impairment is characterized by a pattern. It is characterized by a pattern of persistently learning that which hinders or damages the spiritual, intellectual, or emotional development of an individual. Psychological impairment or psychopathology. A psychological impairment, mu medical dictionary, is characterized by a pattern of persistently learning that which hinders or damages the spiritual, intellectual, or emotional development of an individual. Are you suffering from that? Yes, you are. So, resulting in a below normal, unhealthy, or unrealistic cognitive function. That is a psychological impairment. Eina ebiragirwako ebirina omutendera pattern ogw'okuyiga persistently learning, okuyiga ekyo ekikulemesa which hinders or damages oba kiteekawo obuzibu ku the spiritual, ku mwoyo gwo mu ndowooza y'obuwangwa, intellectual mu magezi go, and emotional development n'enkula ey'enneeyisaayo n'empuliraayo ey'omuntu, emotional development of an individual. Negamba resulting in a below normal, nekivaamu level eza wansi ezitali nyonjo, unhealthy and unrealistic cognitive function. When you persistently learn a lie, you become psychologically impaired. The term psychopathology, kitegezachi, is the study of the origin, development, and manifestation of behavior patterns and experiences which may be indicative of mental illness or psychological impairment. Psychopathology yensoma yentandika origin y'ekintu wekyava, enkulakulanya yakyo, its development and manifestation of the behavior pattern, n'engeri gy'okyeyisizaamu mu mbeerayo y'empisa, ne experience eyinza okubeera nga yereeterawo which is indicative of mental illness bemuyina. Nkitegeera? Why? Psychopathology is when you study a person based on what they believe. That is what cognitive psychology is all about. Study of a person of what they believe. What they believe. Do you copy the message? Tusigaze sawe emu. Njagala ogoberere bulungi nnyo. For example, when we find a person
ngakkiriza mu bintu ebitaliiwo. They have a problem. Psychological impairment. Before I go to these examples, do we have that book about Jeremiah chapter 10? We can read from Jeremiah. Jeremiah chapter 10. Let's get. I didn't want to drop the manual. Let's also get from the manual. Munonye Jeremiah. That book about Jeremiah. Jeremiah chapter 10. If we can have that one. Tusobole okubanga tukola ki? Tulaba, what does he say? Jeremiah chapter 10. Jeremiah chapter 10 agamba. Here, King James's version. Here, ye the word which the Lord speaks unto you, house of Israel. That is verse 1. Verse 2, Jeremiah chapter 10. Verse 2 gamba. Thus saith the Lord, learn not the way of the heathens. Katonda agamba, muyige embeera etali yaabo abatali banamaddiini, and be not dismayed at the signs of heaven, for the heathen are dismayed at them. Temubeera bamegerevu mu bubonero bw'eggulu, kubanga abo abatamanyi abagwagwa mu nzikiriza bubewunyisa nnyo era ne babitambuliramu. That is Jeremiah chapter 10. I think I had that book there, that Bible there. We can mbadde njagala tusome wamu nga musoma. Nagamba ku chapter 10 verse eyokusatu nagamba, for the customs of the people are vains, eneeyisa yaabwe ya ttabbu nfu. For one cutteth a tree out of the forest, nti omuntu atema omuti n'agujja mu kibira, the work of the hands of the workmen with an axe. Emirimu gy'omusajja omukozi n'embazi agenda n'atema omuti. Jeremiah 10:4 negamba, they deck it with silver and with gold. Omuti ne bagutimba ne zaabu ne baguteekako n'ebikomo. They fasten it with the nails and with the hammers, that it moves not. Ne baguteeka mu nsonda waliwe bagukwasiza n'ennyondo n'emisuma guleme kuvaawo. Negamba, that could only describe, bwetwekenenya, that only describes what we call a Christmas tree. Jeremiah chapter 10. You cut a tree, egamba tekkiriziganya namwe abatemazi Christmas tree mwe banaddiini, ne muvaayo ne muteeka wali ne mutimba mu nsonda. It doesn't accept such words. We can have those images of Christmas trees there. We can see what Jeremiah 10 tells us. Producer, give us those images. There's a Christmas tree as we read. Those ones. Jeremiah chapter 10. Verse 1 to 4. Verse 3 agambye, for the customs of the people are vain. For one who cuts a tree out of the forest, the work of the hands of a workman with an axe. Verse 4, Jeremiah 10 verse 4, they deck it with silver and gold. They fasten it with nails and with the hammers, that it moves not. We can have another Christmas trees there. We can see them there. Bagezako timbako kale ya zaabu. Kale singo kunyumisako, it is red, danger. Those are the trees. If a person believes in such stuff, cutting a tree n'aguteka mu nsonda n'agukkirizamu nti gulina kye gumujjukiza, it means this person has a psychological impairment, aba mulwadde. As we proceed, for example, the belief in, if you believe in, and the claims of a red nose reindeer may be considered as a psychopathological sign. Abakiriza mu Father Christmas nti ayina obwo red deer obolabo obwo reindeer nga bumusika n'ekigaali kye nga ayambadde red we n'ogulevu gwe ogukula bwe gutyo
bw'oba okkiririza mu bintu bwebyo bwe tugenda mu diagnostic and statistical manual of mental disorder, you have a psychopathology, you are mentally healed. Those ones believing in such a thing, it means you are sick. The belief in and claims of a joy. You see, Santa Claus, bw'oba okkiriza mu bintu ng'ebyo bya Santa Claus, oli mulwadde. The belief and claim of a jolly fat white man, in a red suit, who rides in the sky, avuga ziri ndias ekiro mu ttumbi budde. He rides in the sky in his sleigh, ngali pulled by these reindeers, n'arandinga ku roof y'enjuuyo, ku rooftop, and he squeezes himself in a chimney, ne yenyiga mu kachimuni down akekala inches 12 diameter, nga ayingidde nga bw'omutuluddeawo ne baleeta abaana otuula ku bigundi bye nti Santa Claus n'ayingira mu suuti ye, and he doesn't darken his suit, ng'ayise mu kimuni y'enjwa nti we babagamba Santa Claus yaleese ebirabo, and delivering gifts to children. Abaana bano abatakaabye, they didn't cry, they were not naughty children, but they were nice children. They claim and they believe in this activity or even speak such a thing. Psychologically speaking, you have a psychopathology. It is a psychopathological activity. Santa Claus abaana abaleetedde ebirabo tebakaabye, n'ayita mu kimuni anti bagamba avuga kiro, ezo lindias ezimuvuga n'ayita mu kimuni nga tadateninze suuti. Ekimuni eri 12 cm of diameter. Ku size ye is a fat white useless man, ne yenyigamu the size of a pop, ne yenyigamu nda n'ayingira, and it doesn't darten anything. That is a psychopathology. They believe in Christmas, baina ze baita bunny rabbits, amaji, they call them bunny rabbits. The bunny rabbits that lay different colored eggs may be considered a psychopathological sign. Temwebuuzangako, rabbits don't obumyu tebubiika magi, but tulina ge bayita bunny rabbits ag'ejjawulo aga Christmas agalangi ez'enjawulo. If you believe in such a thing, Christmas eggs from the bunny rabbits, you are sick. Era aba health insurance abaana bo let them file in because you are sick, oli mulwadde. The belief in cutting of a tree, decorate it with blue, purple, circlet and other ornaments may be considered as a psychopathological sign. Nga bwe tusomye mu Jeremiah chapter 10 kuva ku verse esooka. In fact womalayo paka ey'ekumi twalabye mu bikolwa by'abatume Acts 17:22 nti abantu mmwe aba Athens mbalaba mu bintu byonna muli banaddiini nnyo. That is in the Good News Bible. Mu King James's version oba NIV egamba, you men of Athens, I perceive in all things you are too superstitious. Netwesanga in biblical literature superstition and religion are the same, and religion. Enjovu esobola okuzaala enkoko mu ddiini, enjovu ezaala enkoko. An elephant can, empologoma esobola okubiika amagi in the region because it is a psychopathology, that sickness. So the belief in the belief in a little virgin born child, swaggling, wrapped in swaggling clothes, whose birth was very awesome, that the stars in the sky changed their attitude. Munyenye nezekyusa mu bbanga n'asamoninga bakabaka n'abasajja, the wise men from east, to look at him and pay homage to this boy. What is very really deep, you know, with this story, bwe tutunula nti batugamba the child was born,
n'azaalibwa mu kiraalo ky'ente, emmunyenye ne zikyuka mu bbanga. You know, from Bethlehem ogenda mu kibuga ekikulu wandibadde wa Yeruzalemu, omanyi waliwo kilomita meka? Kilomita 4. Kati kilomita 4 otandika ovuga emotoka ng'oli Kampala n'olaba emmunyenye mu bbanga. Emmunyenye eyo n'ogenda ng'ogitunuulira otuuka 40 ng'ekyali awo. Tesobola kugayidinga kubanga ab'oku nnyanja bamanyi, bagamba otugobamu eri emmunyenye. Neera ne batuuka ku mwalo babeera baba kyagirengera eri. Naye mu kilomita 4 emmunyenye neekulembera abantu ne batwala mu bintu ebyo ebyenjawulo. Nga bwe tusomye mu Jeremiah chapter 10 egambye nti bo ebyenkyukakyuka y'eggulu, the change in the sky, ebatiisatiisa ba heathens ne bagigoberera ne balowooza nti bwegenda okukola ki? Otambula mu bbanga ebyo. That is Jeremiah chapter 10 verse 1 up to 4. In fact, ku verse ki wagamba ku verse 2, saith the Lord, learn not the way of the heathens, and be not dismayed at the sign of heaven, for the heathens are dismayed at them. Obubonero bw'omu ggulu bwe bagamba nti ate emmunyenye kilomita 4 emmunyenye esobola okyuka nekyuka netunula mu different direction endala. If you believe in such things, you have a psychopathology. And what happens? His birth nereeta okusamoninga kings and the wise men from east. This is very ridiculous and very stupid. The men from east, they come to pay homage to a boy gwe batanamanya, bamuleetere ebirabo. Can you imagine? There was no internet, tewaliwo masimu nga communication. Azaaliddwa leero ab'omu east ne bavaayo bajje bakyalire baby boy. You look at how stupid the story is. Message tenatuuka, tewaliwo masimu, tewaliwo internet, tewaliwo ki. Philippe Migwali yali tanajja, Lentena yali tanajja, tingati abaddugavu tebanabayiiza masimu na. Ab'omu east bamanya batya is a baby boy to come and visit a boy. Waliwo mulango gwabakubibwa ne bajja. They came and it is very funny. Bajja ne bamukyalira nti nga to see the baby boy nga yakazaalibwa from the east. Now can you imagine okutambula from China oba Japan or from Siberia, Russia, ne batambulira ku ngamia, camelbacks. They walked on camelbacks. That's how they traveled. Kolunaku lwe yazaalibwa. The wise men from the east as far as China ne bajja mu lunaku lumu nga batambulidde ku migongo gya ngamia. Engamia etasobola kutambula kuva Kampala paka Masaka mu lunaku lumu. Kampala, Masaka, in fact Mbarara. Masaka muyinza otuuka nga buli mwakiro bugenda kukyetambula mpola. Naye bo batambula ne batambula kilometers ezigenda mu mitwalo nga 10 oba kilometers obanga 15,000 oba omutwalo gumu n'ekitundu. They came ku mugongo gwa ngamia mu lunaku lumu to come and see the baby boy. Nga n'ekigambo tebamanyi ani yamuzadde, tebawulirangako ku story eyo. Kabaka yabasamoninga n'abagamba mugende ate mulabe. So one day they moved and went to England, all Rome, where the so-called King Herod was. King Herod never existed. Let me help you anyway. Kubanga the only thing that emwogerako it's the Bible. Waliwo omubulize yali ayogera n'agamba all scripture is inspired by God. Omusajja omu n'amubuuza how do you know? Nti bawandikibwa byonna biri inspired by God. N'amubuuza how do you know? Bwe yaddamu n'amugamba because the Bible says it. Look at how foolish that is. You are quoting from the manual and you are defending the quote again from the manual because the Bible says it. Chetugamba, never defend a thing basing on what that thing says. Tolerezanga kintu ng'osinzira ku kintu ekyo kyekigira kyekyogera. Kyovula abakuwa looya n'omugamba bye wakola,
lawyer n'addayo ate n'agira mu mateeka gwe tomugamba mu mateeka ntujjayita mu teeka lino ne lino ye n'agenda mu mateeka n'ajjayo byakukola ki byagira. So you can't defend the Bible using the Bible. Herod never existed. Nerabidde n'okuba wa manual eraga all emperors by that time. Mu biseera ebyo Rome teyalina muntu gwe bayita king, tebalina muntu yenna gwe bayita king. There was no any title called king mu Rome. Bayinanga be bayita ba emperor. Ate mu biseera bye bandigambye bya Yesu byandibaddewo Emperor Caligula ye yaliwo, that foolish emperor yayinanga yawasa mutowe muwala muganda we Agrippa, bano bazukulu ba Agrippina, bazukulu ba Agrippa. Yazimba Vatican, Caligula temple yo Vatican lwe lwali olubiri lwe, nga buli kaseera muwala mukazi we yali muganda we amuddako yanaabanga nkwanso spams z'abasajja babeeranga tebakkirizibwa kwambala ngoye nga babeera beekamula. They would masturbate and collect a basin of spams ze yanaabanga. Now it's where Vatican sits, in Caligula temples. Kati Caligula yaliko ku biseera ebyo. Olaba ne mu biseera ebyaddako abaddako baali ba emperor, abaddako baali baki ba emperor abaddako abo bonna Maximus, Gaius, Caligula, Vespasian, Julius Caesar. Bani abalinga bonna bayinanga ba emperor. So when they say King Herod, the word king never happened in Rome by that time. If it is written in English, they know the word emperor, right? They take our emperor. So he never existed anyway. Abantu ne batambula kilometers omutwalo gumu n'ekitundu ku ngamiya mu lunaku lumu nasooka bagenda mu Roma ne baga mugende Herod n'agamba mugende mwetegereza oli omwana azaaliddwa. If you believe in such a thing, you are a psychopath. Oba muguwa ddalu. So to believe such a thing as a therapist, mental therapist, psychologically, in my opinion, that is a psychopathological sign. You suffer from mental illness. Tuyina whistleblower ayitibwa King Leo oba Pope Leo ku Good Friday ali ku boketi ye mu Vatican mu 1515 yatuuka n'awa statement eyali enkulu n'abagamba, what luck hasn't this fable we created Jesus has not given to us? What wealth hasn't this fable we created Jesus Christ has not given to us? Bugagga ki bwe tutafunye mukana akajwetekeke twateekawaka bujwanga akayitibwa Kristo, kiki kye tutafunye? Because we know the story was stolen. If we have that image of stolen story, we can show them where the story came from in ancient Africa. As we proceed, n'okusomanga tumalayo. That is it. Oyo asooka oyo wa black kiri mu myaka nga mitwalo, oyo gwe bayita Isis, n'omwana we gwe yazaala of a virgin birth ayitibwa ani? Heru. No, ayitibwa Osiris. No, ayitibwa Heru. Oyo. When the Greeks came, ne batandika okubba ekifaananyi ekyo. I'm showing you kiri image gy'olaba, she's black, ayina wali n'enviiri, kutuddeko olaba wali akabonero k'omusota wali ku mutwe ke bakopa mu Bible, mubeere bagezigezi ng'abaana b'omusota, be wise like the Africans. They did those ones. Eyo nabiri mu museums zijjudde mu Rovia. When the Greeks came, ne batandika okyusa kakala, ne batandika okafeedi, nga batandika okamyusa. They begin to put on a Fanta face. At the end of that, n'enviiri nga zikyali za black. When the Romans came, they just raped and defiled the story. They put there a white, depigmented, demelanated albino mutant. They came. How can the wise man come from the east, or the wise men, to come and see a story that happened thousands before white people? That's where they stole the story from.
Chovola bebifaananyi ebyo birabe ebiriko musoka emabega ku mutwe, ebiriko musoka emabega bye bitegeeza the Son of God, SUN, to show light n'ekitangaala. Webagira, then you call it SON. Okay? So if you practice that, you are a psychopathological person. The most powerful and most effective psychopathology is the belief in something simply because you want it to exist. The belief in something that has no historical evidence or archaeological evidence to it, and yet you believe it to the point that even though it is not real, it becomes your reality. That is a mental illness. Probably mukutegeera why they handed this Christmas thing on us. Budde bugenda ate tukyayeyongera ogenda maaso kuba sinayingira na mu topic munda. They gave us Christmas. We have to understand the meaning. The pagans gave us this. To be more specific, the Euro-Gentile pagans. They psychologically induced the belief in a lie, and they, after inducing the belief in a lie, they then glorified and grammarized the lie in such a way that it could create within us a desire and a longing for the existence of that lie. We got a subliminal seduction. By Euro-Gentile bakwata obulimba ne babuglorifyinga ne babutuumatuma ne babugiraagira ne babuwaddawadda ne babuwanguya waggulu ne bajja ne babutusuulamu ne tubugwana nnyo n'obulwanirira. Ke kaseera Africa wekyasinza okuluzinga ssente mu biseera byeze ennaku z'ekitumbaavu, so-called festive seasons. Nagamba fe abaddugavu tukuza gye bayita Kwanza. Natandikibwawo Maulana Kalenga. Yes, the Kwanza first olusooka mu mwaka. Nze 17 yandibadde nga the Christmas. Then they put an X mass. There is no Christ, but the mass accepts in this religious alcohol, premature religious ejaculation doctrines. So by inducing a lie, they handed it to us. Kati tugirwanirira na nnyo. Nkugambye mwebali mubalinde munabalabayo mu church zammwe. Church zosangamu abazungu zibaza abalokole baba baze kunoonya be batundako be bagulako ensigo n'ebibumba nakubajja mu red blood cells n'obusomyo ne melanini waabwe. They come here as dealers, those savages. Nothing else they come to do. Nzaba katuliki tobalabayo. They don't want to suffer that psychological pathology. So these pagans, what they did, they gave us this, and this gave them up to now what is today what we call economic dominance by the whites and robbing other cultures. Mwenabye mugula ne mugula obugoye bwa already made. Tatanta tulina buli bwe twambala ngo bwalinga ngesuti z'abapoliisi. Naffe tukyasinze. You intoxicate yourself nga mutekamu cocaine and cola nut, so-called Coca-Cola n'ebirala awo byonna. Intoxicate yourself with all those perfumes ezigenda olwaza cancer. Abasajja mukomberere abakazi yansubiza Christmas nja kubeera naye mukomberere biri ebizigo ebirimu hydroquinone, you die. It's the day of death. Tomanyi history yayo kubanga tugenda bagisoma. You can imagine children made to sit on Santa Claus's lap. Ne babatuusa. What I'm talking about came from the white man. This is their pagan practice. And if they want to practice their pagan practice, it's cool. Let them do. That's them. It came from them. Maybe they find some kind of fulfillment in it, but I don't know. But Chenjogerako, what I know, it is not for black folks. It is not from us. It's not for us. Ababbi beyongera buli omu agamba nina ofuna eza Christmas. Bateega bitya
obutembwa bukubwa butya, enyumba zimenyezebwa bitya, because they are suffering from this psychopathology. They have a mental illness. Because we are speaking about the pagan practices that were created by a non-spiritual entity, non-spiritual people. And the most damaging thing you can do to a spiritual people is to have them suffer from a psychological impairment by taking on non-spiritual ways. Ekintu ekikyasinza okuba ekyetabu kyosobola okukola abantu abali spiritual, abobuwangwa, abantu abaddugavu abatambulira mu mpewo zaffe, kye balina okubonaabona ky'oyinza obawa n'obabonyabonya kwe kubawa enkola ey'obutali bw'abakkiriza, those pagans, the Euro-Gentile people. Or you get spiritual people and you give them an unspiritual way and entity. Oba ogenda kubalwaza, tubola abalwadde nnyo okamala. I found out that abantu abasinga abaddugavu baagala Christmas of the Romans, so to many black folks long and plan for the Christ's Mass. In fact, abantu baffe balwala mental psychopathology that does not need even to exist, because the story never existed in the first place. Look at the story as we witness it. Ntekiro omwana azalibwa nti abaliisa bali mu kulunda ndiga zaabwe, ng'omwezi gw'emmemeta butya nga gugira butya. Bwe twogera at that period of the time, bali mu ki? Baba mu winter. Ensonga tezibaayo. Abaliisa bali baliisa nte ki? Nga baziriisa sino, baziriisa isi bakola ki? Why do they need it to exist, Grand Abbot? Because your psychological impairment and your psychopathology demands it to exist in your minds. And I don't blame you. Kubanga nawe bakukuza ogisanzeewo. You suffered a perpetual mental disease. Nkugambye, the most powerful and most effective psychopathology and most effective of all is to believe in something simply because you want it to exist. It does not exist, but you want it to exist. That's the problem. Now, remember that when you are trying to free the minds of Africans, you have to know they have a psychopathology that exists. When you try to let them know that they are believing in something the Greco-Roman bishops made up in 325 AD mu council eya Nicaea, when you try kasitogezako bagamba, they begin to attack you with their psychopathetic behaviors. Ekyo olina okimanya. They don't know it, and you know why they do not know it. Mukimanyi tebakimanyi. Lwaki tebakimanyi? Because the masses suffer from the same psychopathological impairment. The demand for the existence of the lie is so great that many black people have absolutely no idea what they would do if the Christmas psychopathological illness does not exist. They have a subliminal seduction. It has to be. Tebamanyiwa wekyava. The demand for existence is so powerful. Abantu abaddugavu bajja kugamba tebamanyi kye bandikoze if there was not there Jesus to conclude their year. Nashyalingako nammwe mabega ku nsonga ezimu, ku nsonga ezaali zeetaaga okuba nga zikola ki? Zikoonebwako ku bintu ebimu abalala byebeteetaaga ate kubeera nga bakola ki? Bamanya. Kugambye topic eno nenkya tujja gyongerako. Bwe tusheyalinga, omukulu omu waliwo ensonga gye yayogerako ng'alina gwayogera naye. Omukulu omu ng'ayagala kusheyalinga information naffe abamanyi, wabula nga si ffe tumuyise. Najja n'agamba ayagala to free his mind, obwongo bwe. Bwe twatandika okusharinga reality naye, psychopathology gyalina that illness, obutumbaavu bwe tebwamukkiriza na kuyiga.
Datandika okugamba I don't care what you say, sifaayo biki bye mwagala bye mwogera ku lwekyo. Kati ne tubuuza, if you don't care what you say, what we say, why did you call us in the first place to come and talk to you? If you don't care what we say, why do you waste our time okwogera to free your mind nga you don't care what we say? Omukulu yakifuula kiriya n'agamba nkimanyi bye mwogerako nenze sifaayo. Kyeyagambako kimu, what I know Jesus exists. Mukumugamba, how do you know that brother? Mukimanyi otya? So we wanted him to talk on what we call a systematic level. How do you know that is there? Omanyi kiki kye yatandika okwotinga? Yatandika luyimba. But that serves a reasonable Savior, that he dwells in me, he lives in this world. Akotinga luyimba nze nkimanyi bwali. Pulira Yesu ali wano. Pulira. Omugamba oba omuwulira. How do I know nti omuwulira? Mukwate wawaali. How do I know that you feel is here? That is now psychopathology. So olina okubeera patient ku muntu ng'oyo. Oli agamba and he was waiting for the answers from God, the Jesus himself. He couldn't answer the question. Ekyamubuuza, how do you know? Yagamba he lives, he talks with him, he walks with him, abeera naye ebbanga lyonna. Then you ask, where is the answer? How do you walk with him ng'atuddewa? There is no. So you tell him, how do you know he lives? The guy said, because he lives in my heart, meaning his heart, mutima gwe. Omuntu ngoyo mugamba nga bugambi, webale nnyo brother, genda. Ekitegeeza kyali mu kugamba, it is figment of his imagination. Tebamanyi. There is no scientific evidence that he lives in your heart. So I have to leave you right there, because I don't want to mess up with your heart. But that, they say, they can't stand in the courtroom of anybody's mind. So as a result of this psychopathetic demand, those who do not suffer from this psychological impairment are those who have been delivered from this psychopathological impairment of believing in that which does not exist. Those who have been delivered from that are cast aside by those who have not been delivered. Mwabakimanyi mukasikibwa eri emabbali kwabo ababadde tebakolaki tebakimanyi, because they don't know where it came from. Dakikantini nkyayina pages nga nina empapula nga 15 zetukyayina kwenjagala okwogerera, naye ndaba tuyinza obutatuukayo ku ddakiika ezisigadde, ate nga mwagala nakuba ssimu ate nga tetunakuba ssimu, nga sina bumbujja nnyo genda walala nnyo ku nsonga ezo. They don't know where the system came from. System ya Christmas tuyina festival bagita Yule festival eva mu ba German. Yule Y-U-L-E Abavisigothi bagikolanga ne tuba neyitibwa Saturnalia. Do you have something about Saturnalia? The original depiction eri mu Rome. Yes, those are the depictions ku bisenge ebya Christmas before nga bakaligula bakyaliwo. It was called Saturnalia. Saturnalia yatandikanga 17 okujetegekera December, anga betegeka lwe lunaku abaddu lwe balyanga ne babbosi baabwe, lwe lunaku bwe balyanga ku mmere ennungi ne banywa ne balya ne bakola ki ekigundu ekyo ekya Saturnalia ku bisenge
era ng'ekyakireeta tugenda kuba tukisoma. Give us a second image. Yes, eyo kiri mu Basilica St. Peter's Square mu Rome wennyini. Kiki kyolaba? What are white folks doing? Beeyambudde, beekwana. They have omusajja waabwe wali eri ali bwereere kukola omwezi eziyimiridde. Tulaba abeeyambudde, abanuuna amabeere g'abakyala bye mugenda okukola munuunirire mu lwala ebikansa. It was a festival ya kutamiira kulya nyama. That's when the slaves ate meat. Era ke kaseera ba gladiators we bavangayo ne bebaka ne bakazi baba bossi baabwe, kuba bossi baba batamidde nga naye yeegomba ate kwebaka na mukozi we. Kati omukazi we waka bamusuulirira nga naye yeebaka n'omuddu. Bibyo, go in Vatican. Tamale mirundi ajja tujulira agenda ke Vatican. Ebifaananyi no bayabira babatage Basilica. N'olabawo. Those are the images eziva mu Saturnalia. But what is really deep about this, tetumanyi wa story gye yava. Story eva mu gye tuyita winter solstice. Okay? Winter solstice. Let's get winter solstice. Okay, that is one of the images. Bwotunulira kye bayita winter solstice nga tugenda mu bwengula, tulaba omusana guli wakati, earth yeri mu kwetoloola omusana. Tulabye season nga bwe zikoze eki, season nga bwe zibadde nga zikola ki, zitambula. Nga bwe zitambula, kati bwe zitambula bwe zityo. Olaba ne wali 22 and a quarter degrees tuba ku tropic of Capricorn. Tulina eri tropic of Cancer eri. Zezo season ennya. Winter, spring, autumn ne summer. Winter solstice etandika 21 December okutandika olunaku olw'enkya oba 22. Bwetandika bwetyo olaba omusana ku illustration yeno ku mukono gwa ddyo wali akapande ka TV Africa tuvudde mu autumn equinox September. Omusana guba gweyongedde okuvanga 21 December gutambula ne gweyongera okudda mu maserengeta mu southern hemisphere. Bwe gudda mu southern hemisphere oba mu maserengeta aga wansi south of the equator, guba eyo babeera bayina omusana kubanga mu biseera ebyo webituukira ddala obudde tebuziba. Kiro na misana baba bagulaba ennaku ezo. Mu northern hemisphere abali mu Europe nga boolaba from 22.5 degrees baba bali mu nzikiza. Obudde omusana gwaka katini, the day gubeera gwaka for 9 hours, ekitangala kiba for 9 hours, ekiro ne kiba nga kyeyongera ate ne kifuuka mu colder. The days become shorter, the nights become longer, and then it becomes colder. Kati omusana on 22 oba 21st gweyongera ne guka south, 21, 22 ne 23rd naku 3 nga gutambula 21, 22, 23, 24 ne guyimirira mu kifo kimu ne gutandika okwambuka gweyongere diguru emu waggulu mu bbanga 1 degree ku 25 December every year. Kati ekyo kye bagamba nti the sun died for 3 days, yafa ennaku 3 n'azuukira luvannyuma lw'ennaku 3 nga ze ku Lwakuna. Okitegeera? Because it is astronomical. We can have another illustration of solstice there. Yes, that is what I'm talking about. Our 21st December winter solstice. Olaba akanga bwesazeemu, Europe yonna giraba eba mu dark n'ebitundu ebimu. Era neno olaba tubaamu ng'omusana tegujja mangu, ekitangala tekijja mangu. Kati waggulu ku north baba balina polar nights for 6 months. Biro byokka teri musana. Ku southern pole tulina kye tuyita polar day. Nabo ne baba n'emyezi 6 nga gya kitangaala. Arctic cycle waggulu ku degrees 66 n'obutundu 5, 24 hours of darkness. Tropic of Cancer neba ne 13.5 hours of darkness.
essaawa 13 n'ekitundu ziba darkness. Ogiraba Tropic of Cancer weyita kweyo line North Africa eri ewasembayo waggulu n'eri mu Europe, ekitegeeza ekitangala kiba kyamaanyi, ekizikiza kiba kyamaanyi. Omusana gukomawo nga 25 ne bajja ku equator ku 0 degrees Uganda kweri tuba ne 12 hours of darkness. Tropical of Capricorn wansi neba ne 10.5 hours of darkness. Antarctic cycle ku 65.5 degrees eba ne 0 hours of darkness. Ekitegeeza yo wabeera waaka. Kati kitegeeza ffe eno bakulaze mu late December solstice, the south end of the earth. Bakula kyetuli mu kulaba movement yansi season okuleeta omusana okubula ne bagusinza mu kikujjuko ekyo kye bayise Saturnalia. In fact, I think we have a video on that one. We can even have that video as we can, yeah, I think we have the video. We can explore the video. But there is another solstice there, how we can see it. Ngabo etambula eriko changing season, 21st to 22nd winter solstice, March 2 to 21st yeba vernal equinox mwabakuzachi Easter, 2 June paka 22 yeba summer solstice, September 22 paka 23 yitibwa autumn solstice. There's something called the solstice 1 there, I think. Solstice 1. Now we have the video. Kati kyetuli mu kunnyonnyola kyekyo, planet ngabo eri mu kutambula eyo no ya 2018 okusinziira ku survey. Mu northern hemisphere winter eba ne solstice nga obudde bubeera dark obw'emisana. Ababeera eno mu southern hemisphere tuba mu summer. Ababeera naddala te Maserengeta wansi baba ne longest days ez'omwaka, ennaku empanvu, kubanga planet eba etambula. Kati bagamba winter solstice ejja kubaawo ku Tropic of Capricorn ku 32.5 degrees nga kutandika n'olunaku olw'enkya. Planet engeri gyejja n'etambulamu etambula nanjawulo ne equinoxes nga bw'oziraba. Kati winter solstice yetuuka n'eraga nti North Pole baba ne darkness y'amaanyi nnyo. Seasons nga bw'ozirabye, autumn equinox, summer solstice, winter solstice, then etuba n'eryati spring. Kati days zibeera lengthening after winter solstice, ekituleetera ku summer solstice mu June. Planet nga bw'etambula nga wewekenneenya etambula akukoola bakaka round ke bayita axis. It tilts. Why does the earth have seasons? Ensi erina season si lwakuba nti esemberera omusana n'okusuna, wabula mboba sama nti oba ensi eba esembedde walala. Nedda, ensi yeba etambudde ku axis, kubanga wetubeera tugezeeko nga tusembedde ku degrees ezo eziri 32.5 tuba tutambula ku Tropic of Cancer ne Capricorn. Kati ensi buli wetambula nga bw'ogirabaawo egenda mu gye bayita perigee oba epoch, ne twesanga nga areas zino kati nga bw'olaba nti ssaawa ziba 11 kati ssaawa 12 ziri ssaawa 4 mu New York. Ssaawa zino wetwogerera tebwenkana nga bwe buno. Mu equinox ke kaseera tuba n'omusana nga gusaze ku plane ya earth nga equal days and equal nights. Planet eyo nga olaba illustration wetambula. Kati buli bwegenda ng'etambula bwegenda eri summer solstice bayo June 2 paka 22 paka meka bwezo season yenyezo zolaba. Ekitangala buli kibeera kigenda nga kibeera ku planet yaffe wawe ekisinga okukola ki oba. Kati abakulu bano baatuuka nga balaba omusana gugenze gulinga ogubavuddeko mu northern hemisphere, ate ne batandika okukola ki, balina ebiro binyogoga nnyo nga ate biwanvu ng'emisana mimpi. Bwe gukomawo nga 25 ne gwambuka diguri emu, bakolanga festival eya Yule oba eyitibwa Saturnalia. Bwe bakola festival eyo kusanyuka nti omusana gukomyewo, the son of God, S-U-N of God. Katulaba mu southern hemisphere summer solstice mu Australia, New Zealand, South America ne South Africa baba mu summer solstice. Kati December egendo bawo 21st 2018 olunaku olw'enkya eri north yo no giraba egenda kuba inaki
darkness nga olaba ekyo kitangala bwe kitambulira awo nga olaba illustration eyo. So when people celebrate the astronomical phenomenon by watching the sun rise and what, it is Christmas. Nga tusomye mu Bible mu Jeremiah bakkiriza ennaku ne zikera ki basomye obwengula ne balowooza bwe bugenda obategerera okuba nga bamanye ebyaki ebya Katonda. So it is something that has been celebrated as a holiday for the pagans, winter solstice. Then it came into our lives, never incorporated, and it gave us a subliminal seduction. Tetumazeeyo tubadde tukyasomera ddala. Bwe ngendako ne nsharingako naawe mu New Catholic Encyclopedia. Do you have those books of the Catholic Encyclopedia, Mr. Producer there? Yes. Kati ebyo library yaffe ebyo bitabo biraba. That is called the Catholic Encyclopedia. Ngenda ku kyokuna, genda mu volume 4. Ngenda mu Catholic Encyclopedia. Mbere nga nsomayo. No, volume 3. Nja kuba mu yokusatu. Catholic Encyclopedia volume 3 page lukaaga 5 ku page lukaaga 5 nga bwe tujjayo evaayo nekulaga Lord of our Lord, and finally the printing of the verses separately. The Catholic Encyclopedia jetulimu. The first edition of the New Testament appeared in 1746. The second, together with the first edition of the Old Testament, in 1750. Between these two editions, there are but few differences, but the third edition, published in 1754, had important changes both in the texts and notes, the variation numbering over 2,000. Dr. Charona's Bible has been the groundwork of nearly all subsequent English versions and American edition that was published in Philadelphia in 1805. Nga wawiraka kati bwe tugenda ku page ya Catholic Encyclopedia mwekyo kitabo egamba ku page lukaaga 5 egamba, however, the day for the birth of our Lord has not been established by the church. It has been formulated by the church to chisel away the pagan beliefs. Nti tekiraga kituufu lunaku lwa Kristo waffe lwe yazaalibwa, wabula church si yaluformulatinga, twaluteekawo okugjawo ebikujjuko byabali abatali nti bakkiriza ku encyclopedia eyo, the Catholic Encyclopedia. Ngivaayo nekola ki nekulaga. I never gave him that book. I think it was there, but I didn't give him the book. Okubanga asobola kwa. Yes, that is the page. Good. Thank you. That is the page. Page lukaaga 5 volume 3. Hence, Christ's frequent condemnation of their leaders as hypocrites, self-seekers, oppressors of the poor, and givers of alms in order to be seen of men, while the Quran strongly enjoins the duty of alms giving, and while the Mohammedans seem to be fairly charitable towards their co-religionists, their treatment of non-believers has been uniformly devoid of either charity or justice. The acts of oppression, cruelty, and murder which they have perpetrated against other peoples show that Mohammedans have no conception of charity in Christian sense. It is true that Christian nations have frequently been cruel towards one another and towards unbelieving races, but not in the consistent, unmitigated and unlimited fashion of followers of Islam. The book goes, that is the page. Yeyongerera ddala page lukaaga 5 yevaayo negamba kubanga these Muslims would find them nga baba baze nga mulya Christmas, by then nga Rome yefuga babasanga mulya Christmas, they would come and ne babasalako emitwe. Before even the Muhammad story, we are speaking about the Byzantine Empire of Rome yakolapsinga mu 414 CE oba called AD mu biseera ebyo. So
This psychopathology tujja mwongerako olunaku olw'enkya kuba ndaba wasigadde eddakiika 10 ate studio line tugyetaaga tuwulire peegi endala tujja zeeyongera enkya tulabe ne ba saviors abalala betujja okuba ntukavalinga. Drop for us the studio line tusobole okuba nga tuyitako abalina studio line musobole okuba essimu nzigule. TV Africa ani ono okubiddewa? Yelo nkuwulira ani ono okubiddewa? Nzerangita Arafat nkubiddewa nene wajema kinje. Kakati sebo omukulu zuru esebo ngetembuuza njagala kunyinyonnyola leeta ezo ABCD mpaka ku Z alphabeti zavaawa n'ekirala kano akagundi akalinga spam akabonero akalinga spam akabonero ako bakayitaani era kakola ki? Akalinga spam ke kaliwa kugamba akaliko akakira wangi ogamba kabonero ki akaliko akakira akaliko akakira kaliko n'akatwe njagala okunyinyonyola naye nga weebale nnyo omusomo tubuulidde ashe naye nkya tujja kwongerako awo weebale. TV Africa ojja kuba nga okuba tusobole okuba nga tukwatagana naawe ku programu eno kwe tujja okuba nga tusinziira. TV Africa esebo weebale kuba akaani ono esebo Katumba weebale batwaliza abasikirako Krismasi z'ekitiibwa nga bamubantawa tubikuza yaye wadda ne bagamba Krismasi tumanya mwana wa Katonda wuli enabuuza ekiraalo baba batoola okulaba gundi festival ezaaliwo nga tebanyabaawo bantu lwaki tebalaba festival ekyo ekiraalo zaaliwa era nga basobola olaba emunyenye emunyenye zisangawo mu bbanga wenziri bakyatoola bazituma n'amannya constellation bagita Sirius era batoola bantumayo ekibuga kimanya kiwawuwaniro wansi waliwo ekibuga biki lwaki tebatulaga nti nno ki ekibuga kyakola ki wanirumo aba ne baddawo okulimba abantu ogamba pasta otanga pasta tasoma bayibuli nazima abantu kufunga tamanyi na byafaayo tamanya aba bagamba simanya Yesu ajja kuwonya ngagamba Yesu agaba sente tokate sente azisala mumwe Katumba akibagambye. TV Africa halo ani ono okubiddewa ate ovuddeko studio line kweri 0753 19 6 TV Africa halo ani ono Dr. Iradukunda esebo ogambotya jendi sebo jebaliko jebali program esebo kwendi naye mbadde njagala onyonyolemu olunaku lwa kwanza tandika ne Maulana Kalenga tujja kuba tukutegeeza lwerufe lwe tulina okukuza mbadde mbuuza esebo webale kuweereza esebo webale kubanga nawe kuli nange nsiima nnyo okubanga kwe muli ashi. TV Africa halo TV Africa halo halo sebo ani ono okubiddewa jendi sebo jebaleko nani nkuwulira sebo esebo ekapeeka gwani erinnya lyo Sengoma sebo njagala kubuuza ekibuuzo kiri kitono nnyo ekibuuze mangu kuba tulina eddakiika ntini anti kati anti awo mbanga era mba nina kujjako bujja kuba tobuuza. TV Africa halo esebo jebaleka ani ono okubiddewa
nze bampita Serwanjo Seguko. Essebo Serwanjo. Kakati waliwo kyembuuza, waliwo Jabuloni. Njagala ontangazimu ku kintu ekyo kuba waliwo yakyogeddeko naye. Naye kirina ekikwataganamu n'abalasita oba. Okay, nja kuba nkutegeeza. Jabuloni gyogerako ba Illuminati be bajje. Okay, tujja kuba tukutegeeza. Tofaayo. Kale seba. Dakika nga 4 TV Africa asobodde okuba nga avaako simu kweryawo ojja kuba okuba ku 0753193260. Halo? Halo sir. Ani ono? Nakuya ku TV Africa. Gwani okubiddewa? Nze Nsubuga Julius. Tesa Nsubuga. Ati kyembadde mbuuza sebo. Nze mbuuza Isirayiri yajja etya yavaawa yagala okinyonyonyolese tewekyerabye. Isirayiri gyava. Isirayiri atandikwa 1947 olina kusoma ekiwandiiko ekiyitibwa The Bell 4 ngenda kuba nkutegeeza asembyeyo Jebo kati amanya senga bayidula ne semuto mbadde mbuuza ekibuuzo kimu kyokka bayiduli ekigambo bayiduli okitonyonyole leeta kuleeta abantu bakitegeeza ki kiva mu Biblos Illinois mba nina okusomesa story ya Osiris eya Egyptian Book of the Dead oba coming forth by night and day. Tujja kufunayo olunaku nga lwa bibuuzo byokka. Bunansonyi wabesikutte ku simu zammwe abuuza Jabuloni JAHBULON be bayita aba King Solomon's Templars ba Freemasons abatambulira ku gye bayita guild eya King Solomon bayitibwa ba Freemasons be bakkiriza mu Jabuloni oba abagamba nti bakkiriza amagezi ag'enjawulo ag'omusono munzikiriza kati olina okunoonya bye bayita Ordo Templari Orientis. Barastafarian bo basalako ne bayita ja kyekyandibadde ya the short name for Yahweh era kyapyalinga mu King James's version mu kitabo ekya Psalms Zaburi eya 68 verse eyokuna era mubawandika kibitibwa Dread Jesus abasajja nga Archibald Dunkley okukkiriza omunaye nga ba Freemason katonda abwe gwe bayita yandibadde Jabuloni by the Freemasons and the Illuminati. Queen wamu Elizabeth mutwalire mu Howanens Elizabeth and all those other people. Era abo ku Christmas bakola gye bayita Black Mass era egenda kubayo mu Vatican. Black Mass bonna babuushi baani bajja kubanga babeereeyo. Kwanza lwe lunaku olukkirizibwa oba olucelebrating bwa baddugavu mu diaspora era olwatandikibwawo abantu nga Maulana Kalenga eyayitibwanga Ronald McLean Everest bagitondawo mu 1966 tukuza lumu olusooka era balukuza nekye bayita Juneteenth ku June 19th 1856 abaddu abasembayo mu Texas we bamanya nti slavery ali abolished nga abolitionze gye bayita Atlantic slave trade. So festival eno bajewola mu South America oba mu South Africa ne mu West Africa mu festival eyitibwa Wumukoshi Wonkaswewana, that is in KwaZulu. Wumukoshi Wokeswewana yali egira bweto ya Southern Solstice omusana eri wansi baba balina obudde buwambo bw'ekitangaala ngo ekizikiza kiba kitini nnyo kubanga basemberedde eri hemisphere eya Antarctica wansi ku degrees 66 n'obutundu butano. Alphabet n'ennyukuta okuwandika kwatandikibwa mu Africa
mu Merowi abasobola okutandika ne kugenda mu Egypt mu script emu gye tuyitadde Gezi script GE''EZ Gezi script naye ng'ennyukuta ez'ekifirika ezisinga obukulu mu ddakiika esembayo twalina gye bayitanga alpha bet oba haninga zonna nga bwe zitambula mu myezi egyandibadde egy'enjawulo twa asanuma swad piti n'ennyukuta ezo zonna endala nga bwe zatambulanga ez'ekiddugaano naye nga alphabet eva mu bitundu ebya Africa ne ziryoka zitambula ogenda mu biwandiiko ebirala byonna era nga twawandikanga mu mpandiika eya hieroglyphics. Tujja kwongera ku topic eno olunaku olw'enkya teweddeeyo bwe tukomawo olunaku olw'enkya tujja kuba tukimaliriza mu subliminal seduction zonna zemulina obadde ne Grandabot ku TV Africa the West Zulu Africa for the Africans and let's develop the African mindset. Let's practice what is ours. Ashe.